Okutandikira mu ssaza Buddu poliisi enywezezza ebyokwerinda oluvannyuma lw'abantu abatannategeerekeka okusaasaanya ebibaluwa bikiro kitwala omunaku mu bitundu eby'e Masaka ng'ebibaluwa bino biraalika nti baakulumba n'okutuusa obulabe ku batuuze. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikira ku bino. Abatuuze ku byalo bisatu omuli Kigamba, Kasubi ne Kasijjagirwa mu kibuga Masaka basuze ku bunkenke era bw'owulira bino nga bali mu kweraliikirira okutagambika nga obudde okukya bubasaze ku muguwa oluvannyuma lw'ebibaluwa biikiro kitwala omunaku okusuulibwa mu byalo bino nga birabula n'okulalika abatuuze abagenda okulumbibwa n'okutemebwatemebwa era nga waliwo n'amasomero ana ge balaalisa okwokya eddwaliro ekkulu ery'e Masaka nalyo kweriri wamu ne yunivasite esangibwa ku ddwaliro e Masaka. Bangi ku bantu amannya gaabwe agalabikidde ku bibaluwa bino abawerera ddala 38 bali mu kweraliikirira okutagambika nga bajjukira ebiseera by'ebijambiya ebyali e Masaka ne Lwengo nga nabo bamalanga kusuula bibaluwa ebirabula olw'ekiro ne balumba ng'abantu abasoba mu 30 mu budde obwo be battibwa. Ebibaluwa bino CBS byerabyeko biriko omutwe ogugamba nti okulabula. Bigamba nti ffe abakoowu abatali babbi naye abeerwanako tulabula olwo ate ne bazzaako amannya gaabo be bagambye nti bagenda kulumba nga mulimu ne bapasita. Okumanya abasudde ebibaluwa bino tebawena era bazze bamazeeko. Mu be balaalisa okulumba mulimu n'akulya enkambi ya UPDF Kasijjagirwa Brigade ya Sande ng'ono bamulaalisa embu bajja kumusalako mu magezi nga waliwo n'abasirikale abalala abakulu be balaalisa okulumba. Mu lukiiko lw'ebyokwerinda olubadde mu maaso ga ofiisi ya Kigamba Kasubi Kasijjagirwa Sel nga lwetabiddwamu abatuuze naddala abo abalabikidde ku bipapula bino omuduumizi wa poliisi e Masaka DPC Nanoka Moses bano abagumizza nti ebitongole by'ebyokwerinda bigenda kukolera wamu n'abatuuze okubawa obukuumi n'abagumya nti babeere bagumu. Tuyinamu abantu abasudde ebibaluwa nga batiisatiisa abatuuze baffe era tuteseewo embeera ey'okwerinda esuukako eyabaddewo. Tweyongeddemu abasirikale mu patrols, tuteseewo security committees era tukolaganye n'ebitongole ebirala by'obukuumi okutwegattako okulaba nti fene poliisi n'ebitongole ebirala biteekawo embeera genda okukuuma abantu baffe. Ekiro kyonna poliisi n'amagye biyiiriddwa mu bitundu bino era basuze balawuna okuwa abatuuze obukuumi. Olukiiko lwasazeewo nti tebagenda kuteeka kafiyu mu bitundu bino kyokka nga basabye abantu okukolagana obulungi n'abakuumaddembe beewale okutambula ekiro ennyo abazannya puulu n'abamabaala nabo baleme kususa ssaawa 4 kiweba ab'ebyokwerinda omwagaanya. Webale nnyo musasi waffe Tomusange Kayinja nga tukyali mu ssaza Buddu abazigwa abatannategeerekeka mu kiro ekikeseza olwaleero balumbye abamu ku batuuze mu kabuga k'ebuyoga mu ggombola y'ekibinga Bukomansimbi amaduuka bagamenye era ssente n'ebintu ebikalu bagenze nabyo. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Kigambibwa nti ababbi bano babadde n'ebisi okubadde amajambiya ebiyinja ebiso n'embuukuuli z'emiggo. Abamu ku batuuze CBS FM beeyogeddeko nabo nga babbiddwa. Kuliko omulongo Nakato Joani owa Jonisha Company ng'eno ya Mobile Money mu kitundu ekyo. Nakato Joani agamba nti abazigu bano abeekengedde mu kisenge nga bamutuuseeko n'ebisi byabwe era bw'ati bw'alunyumya. Omuyada alina ejjambiya mpya, omulala ng'alina akambe, n'omulala ng'alina akambe, omulala nga kutena ettaffaali, ayagala kutena ejjambiya kutena omuggo. Kati we nagezezaako okwetaasataasa kati omu n'ayagala okunkozesa. Yadde yakamala okweyambula omwana wange n'asimuka namuteeka ekiso ku bulago ne banga tugenda sala omwana. Ne mbagamba osala omwana mbawaddemu sente ziizo ziri saidi weewati ne weewati. Olwafunye sente ne badduka era beggulidde bweggulizi. Badde we babikodde nga waggali ne bamala ne beggulira ne balyoka badduka. Oyo miliyoni esoba mu 3 nti bazitutte ng'ate mu balala ababbiddwa kuliko omwami Ssekamaanya ng'oyo ye makanika w'amasimu mu tawuni y'e Buyoga ng'ate oyo nti ye laputoopu n'amasimu g'abadde akanika byonna babitutte.
obubbi obw'ekikula nga kino kati buzzeemu kabisibisi mu disitulikiti y'e Bukoma Nsimbi. Ng'ate n'ababbi bano oluusi abamu bateekamu obukodyo ne babba misana ttuku. Nga ku kyalo Bugana mu ggombolola y'e Butenga gye buvuddeko waliwo eyeeyita omusawo n'ajjaguza omutuuze omu ebintu kumbe nga kalifoomu era omutuuze oyo olwamala okukozesa eddagala eryo kalifoomu n'amukwata n'agweri olwo omubbi n'akuuliita n'akasawo ke aka ssente. Abatuuze basabye poliisi eyongere okubawa obukuumi. Kulasi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi. Ate yo musaza maokoto omuduumizi wa poliisi mu district ya MPG agumiza bannampigi ku bumenyi bw'amateeka obusaanikidde ekitundu kyabwe. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikira ku lino. DPC w'MPG Jessica Nawe asinzidde mu lukiiko lw'abakulembeze b'abagoba ba pikipiki eza boda boda olubadde ku kitebe kya Town Council MPG. Nawe era nti poliisi MPG etandise okukola ebikwekweto eby'okufuza abamenyi b'amateeka ng'ebikwekweto ebyo nti era tebigenda kutaliza n'abavuga pikipiki ezitaliiko nnamba wamu n'abo abalina nnamba ezateekebwako obubi ku pikipiki nga tezisomeka mangu. Jessica Nawe agambye nti abamenyi b'amateeka basinze okulumba ekitundu eky'MPG basibuka mu ggombolola z'MPG eziri okumpi ne Wakiso ne Kampala naddala mu ggombolola y'e Muduuma n'ekiringa ente. Olukiiko olwo lugenderedde kutema mpenda za kulwanyisa abamenyi b'amateeka abakozesa pikipiki eza boda boda. Era ssentebe wa boda boda mu disitulikiti MPG Saz Godfrey Musanyusa obuzibu omuli ettemu erikolebwa ku ba boda boda abutaddeko abo abeerimbika mulimu gwa boda boda ne batondawo siteegi ez'ekimpatiira kyokka nga balina ebigendererwa byabwe nti n'abo abavuga pikipiki nga tebalina siteegi kyokka n'asaba abo ebyokwerinda bakolagane n'aba boda boda mu kulwanyisa ebikolwa ebyo. Ate okuvaako mu disitulikiti y'e Butambala omuliro gusaanyizaawo ebbajjiro mu kabuga ak'ebugobango mu ggombolola y'e Ngando nga kiteeberezebwa nti ebintu ebibalirirwamu obukadde bwa shilingi 50 biidde byonna ne biggwaawo ng'ebbajjiro eryo lya mutuuze w'e Bugobango Haji Mayanja Kirevu. Omu ku bakulembeze mu kitundu ky'e Bugobango Ngando Sebulime Hamuza ateebereza nti kyandibanga waliwo abaakolezezza omuliro ogwo ku ssaawa 8 mu kiro ekikeesezza olwaleero. Ate okuddayo mu ssaza Buddu Katikkiro wa Buganda ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga alabudde abagayaalirira ettaka ne batalikolerako nti ebyabwe bibi ng'akadde konna bannakigwanyizi boolekeddwa okulikumpanya. Omusasi waffe Kato Dennis Luwandagga atambudde ne Katikkiro. Bw'abadde ayogerako eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka ng'asinziira mu ggombolola y'e Lwengo mu kiseera Ssaabasajja wakati mu kutumbula ekimera kino eky'emmwanyi. Katikkiro wa Buganda munnamateeka Charles Peter Mayiga ng'asinziira mu maka g'omwami Kafeero Yusam Muyambi amanyiddwa ennyo nga Omuyalanda Omuganda ategeezezza nti kiseera kituuse abantu bonna abalina ettaka mu bwakabaka bwa Buganda okulikuuma butiribiri. Era bw'atyo Kamala byonna n'alabula nti oyo yenna n'alaga ettaka lye bannakigwanyizi bajja kulitwala baliteeke enkulaakulana balifunemu olunyini lyo asigale ng'akabatwala ng'entuleke. Bw'atyo n'ategeeza nti mu kiseera kino buli muntu alina ettaka asaanye okuliteekako ekyo kyonna ekivaamu ensimbi era ekirago yenna eyandiyagadde okulibba nti ettaka likolebwako ebintu eby'enjawulo era livaamu ensimbi eziyamba eggwanga Uganda n'obwakabaka bwa Buganda okudda ku ntikko. Katikkiro ono w'asinzidde n'agumya abalimi n'abalunzi obutaterebuka olw'ebbeeyi ey'ebintu egenda ekyukakyuka n'agamba nti ekiseera kijja kutuuka embeera etereere naye n'abasaba emmwanyi babe nazo mu bungi n'ebisolo babirunde ate obusabwabyo babukozesa okugimusa ettaka olubasobole okuganyula obulungi mu bulimi bwabwe. Wazze kulaba Katikkiro oba wazze kubaako kyoyiga? Emmwanyi nzibu, ezono lwaki zimulisa? Okulunda kuzibu, lwaki wano obusawo ebuli? Lwaki ono tafumbisa nku? Awo nno bwe tukyalanga wano tuba tuli mu kuwa ssomo n'okukakasa abantu nti gwe naawe osobola okukikola. Awo nno Ssebo nkwebaza, Omunyarwanda wa Kabaka nkwebaza nnyo. Nkwebaza n'abo mu maka ago, nnebaza omukyala. Abakyala be batugaggawaza naye abantu bangi tebatera kubanokolayo. Okoze bulungi n'obeera mwensigwa kyali n'otubuulira bwakukwatiddeko okulaba nti ofaananga bw'ofaana. Omukyala tumwebaza nnyo. Omulimi Kafeero Yosamu
ategeezezza kamalabyonna wa Buganda nti bo ng'abanyumi b'emmwanyi bakyasoomoozebwa olw'eddagala eritali lya mutindo eriri kkatale era bwati nasobola Obwakabaka bwa Buganda bukolaganire wamu ne gavumenti ya wakati okulaba nga bansalira ekizibu kino amagezi olwebamalewo abantu bonna abatunda eddagala ekyamu kiyambeko abalimi okuganyulwa mu bulimi bwabwe wabula mu ngeri y'emu yusa mukafeera alaze okutya olw'engeri abavubuka mu kitundu kino ekyerwengo gye bataayagalamu kukola ng'emirimu bagimulekera ekyamuwaliriza okufuluma wabweru wa Buganda n'anoonyaayo abavubuka abaagala okukola n'agamba kino kye kimu ku bisibye abavubuka mu bwavu nekibaviirako n'okwenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka omuli obubbi kamulabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga akyalambula abalimi emigombolola eno ey'erwengo era ng'olunaku olwaleero wakulumala mu Buddu ng'attukizza ekirime ky'emmwanyi kula kya Basafamazidensi Katoluwandagga mu Lwengo. Era musaza Buddu esige damu ziriko zenkyukakyuka mbalamu z'ekyotera wakati mu kutereeza ennamulayo emisango mu kkooti omusasi waffe Sozi Sekimpi Lwazi yalina ebikira ku bino. District n'ekyotera ine ebifo bisatu ebifaananyizaako ekkooti abatawulizwa emisango okuli ekakuuto kasaali awamu ne kaliisizo enkya ya leero esige damu ziriko zenkyukakyuka mbalamuzi nga badde ali ekaliisizo mu grade 1 kkooti magistrate atwaliddwa e Hoima atolo muhinda taddeo naletibwa mfuchi nechekalisizo okola kumisange jenja ulo wabulo notuse muofisi na atimbo lukala lwa misango kaga mwe tano jageno kutani kila kuchokanga isinzo kula bikirako kulukala luno bwebu bibwente sako nenkana zetaka ngero mlamuzo na agamenti agenda kukola butasamu kabutasamu yukulaba nga ata uluza baso jagana mumakoti ule nsonga ezenja ulo wabulo nwebiji dengere sige damziri mkola butasamu kabutasamu yo okuzimbe kote nene nyo okuliana kusitebesha district ekyotera ngera nubagenda kuzimbiwa o polisi ngakigambibwa anti ono bagenda okuteekebwa e court zinesatu olwokubanga nti zonna zibadde zinimbupangisa ngaole ekitebe kino kye kigenda okukozesebwa nga ekigenda okutawulula emisango mu court zonna esatu ezi mu district eno ekyotera kula CBS FM Radio Bujajja nze Sozi Sekimpi Lwazi. Ate musaza Kyaddondo basipiika b'amagombolola agakola ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala basanyukidde olukiiko olujja olwa kkooti ya KCCA evunaanyizibwa kukuulira okwemulugunya okukwata ku mbalirira y'emisolo egigerekebwa ku bizimbe ey'evaluation court olukulemberwa munnamateeka Samuel Muyizi Mulindwa Kayayu era ne balusaba obuteekubiira nga luwulira okwemulugunya kwa bannannyini bizimbe mu Kampala. Olukiiko lwa Samuel Muyizi Mulindwa Kayayu luno lwatandise okukola emirimu gyalwo mu butongole olunaku lw'eggulo era nga lwatandikidde mu Kampala Central. Sipiika wa Makindye Luba Chalisi asabye kkooti eno etambulize emirimu gyayo ku musingi ogw'amazima n'obwenkanya. Tukizudde nga abagaga baba city type kuni zibo tebalina kwemulugunya kitegeeza balina zi bypass we bakola okulaba nga bo bali sorted naye kikoze obulungi webanga valuation court etandise kitegeeza buli munnayuganda agenda kuba ategeera kubanga basipiika bonna babaddewo bameya baddewo bakansala n'abamu babaddewo okubagenda kuzzaayo amaloboozi abantu bategeere baba balina okwemulugunya ku property rates bawagye baddukira neera tugambe valuation court kirungi nnyo egidde mu biseera kubanga ntu badde n'emisolo mingi badde ne queries naye nga tebalina jjaku tebamanyiwa waakulaga webudde batandika emirimu ne bannayuganda kuba baagala nnyo okusasula omusolo ate na kye baagala bwe baba bamaze okusasula baagandira balabe service nga zikolebwa eri abantu n'ekirungi batandise process eyo katusuubire evaluation court egenda kukola nga teyeekubiridde egenda kuba egobera nnyo abantu. Ate ye speaker w'eggombola ye Nakawa Luyombya Godfrey kkooti eno agisabye obuteekubiira ng'eramula emisango wamu n'okulaba ng'emisolo egisoloozebwa gidda mu bitundu gye giva gikulaakulanya abantu baayo. Okusomoozebwa okusookera ddala kwe kubeera nti mu biseera bya COVID abantu bangi baabagerekako emisolo naye nga baali tebakola. So kkooti eno ekuteekebwako tulowooza nti kkooti y'abantu era abantu tebateekeddwa kubeera nga basasula ssente yonna nti oba nti ogenda kujja nti omusango kusinga osasule kosi ya ndo that no twagala mujje muleete okwemulugunywa kwammwe kubanga n'omuntu yateekeddwako tulowooza nti ali competent enough asobola okubeera ng'awuliza ensonga zino era twagala nga tukuŋŋaanya guno omusolo nagwo twogera kkooti ya gavumenti efeeyo nnyo okulaba nga at least omusolo abantu bagula bakyegukola tojja kujja osoloze musolo mu kizimbe Nakawa naye nga n'oluguudo olugenda ku kizimbe ekyo terukola ki twagala nga omusolo wegukuŋŋaanyizibwa ne mu bitundu guddeyo gukola ogw'omulimu abantu ba appreciatinge omugaso gw'omusolo.
Musaza Kyaggwe omulabirizi we Mukono James William Ssebaggala alabudde bannayuganda okwegendereza ku bidiini ebigenda bimeruka ng'obutiko n'asaba n'abazadde bafeeyo nnyo ku baana ne gye basabira n'agamba nti obutafaayo bw'abazadde bwe buviriddeko abaana bangi okusikirizibwa n'okutwalibwa ebidiini omutali mulamwa. Okulabula kuno kitaffe mu Katonda William Ssebaggala akukoledde mu kusaba okw'okusaaka abaana 367 emikono n'okusiibula amasomero aga Seta High ne Junior Schools ku mukolo ogubadde ku Seta High Main Campus mu busabadinkoni bwe Seta. Waliwo eddembe ly'okusinza. Kakati eddembe ly'okusinza, buli wabeerawo eddembe, waliwo abakozesa obubi eddembe. Naye tujjukira ebyawandiikibwa bwe bitugamba nti mu nnaku ez'oluvannyuma, abantu bangi balijja nga bambadde amaliba g'endiga naye nga munda misege. Kakati abaana baffe obuzibu basanze, kizibu nnyo okumanya omusege oguli mu ddiba ly'endiga. Era abaana bangi ate abantu ng'abo bateekawo ebintu bingi ebisikiriza. Bazadde bafeeyo nnyo okumanya abaana bwe bagendawo okusinza, abaana baabwe biki bye bakola, abaana baabwe beeyisa batya, kubanga ebintu bino ebimu babijja mu makanisa gye bava ne babalimbalimba nti ekisa kikumala ne bw'oyonoona kasoba nga walokola ekisa walokoka ekisa kiba kikumala. Omulabirizi kitaffe mu Katonda James William Ssebaggala era akubiriza abavubuka okulekerawo okwagala ebintu eby'obwereere n'okwagala okufuna ebyamangu kubanga kino kinafuya obwongo bwabwe n'okubateekamu omutima ogw'obutayagala kukola. Ono era yeebazizza omutandisi w'amasomero gano Oweekitiibwa Dr. John Chrysostom Muyingo era nga ye minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza ow'amatendekero aga waggulu mu gavumenti eya wakati. N'agamba nti amasomero ga Seeta gakola kinene okuteeka ku mwanjo disitulikiti y'e Mukono ku lukalala lwa disitulikiti ezisinga okukola obulungi mu byenjigiriza mu Uganda yonna. Omukulu w'essomero lya Seeta High School Main Campus Alan Obo Walayamo yeebazizza omulabirizi olw'okulungamya abaana abato mu ddiini n'asaba abayizi babeere bampisa era bakwatizeeko bazadde baabwe ku mirimu egy'enjawulo. Twagala omwebaza nti asize emikono ku baana baffe ne tumwebaza nti asabidde ba candidates baffe okwebaza abazadde abasobodde okuleeta abaana okubawaayo n'okubanyweza mu ddiini era njagala okubiriza abazadde bongere okunyweza abaana bano mu ddiini. Abaana bagenda okuwummula bweru gye mugenda ensi twagala agamba nti nnungi nnyo sitaani ayinza okuba nga asongodde enjala naye abaana twagala okubakubiriza okwekuuma abaana mwekuume mugondere bazadde bammwe. Musaza Mawogola abantu Ssaabasajja Kabaka mu kitundu kye Kanoni mu ggombolola ya Musale lw'ebitakuli bakedde kukola bulungi bwansi ku nzizi ne ku nguudo ebisangibwa mu kitundu kyabwe era kuno bagasseeko n'okuyamba abakadde wamu ne bannamwandu n'ebintu ebyeyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo. Enteekateeka eya bulungi bwansi eno ekulembeddwamu omutongole wa Kabaka ow'e Kanoni nga yennyini ntebe w'ekibiina kya Kanoni Youth Development Association Charles Kayinga. Charles Kayinga ne banne bagogodde enzizi mu kitundu kyabwe saako okulima amakubo nga basimamu emikutu egitambuza amazzi n'okulondalonda kasasiro n'ebiveera n'ebicupa ebya pulasitiika. Kuno bagasseeko okulambula abakadde ne bannamwandu ne babatonera ebintu ebyeyambisibwa mu bulamu obwa bulijjo okubadde emigaati, sukaali, omunnyo, butto n'ebirala ne bagamba nti kaakano balinze ekitongole ekya Kabaka Foundation benyigire mu kugaba omusaayi. Nako lwayo tukoze bulungi bwansi tugololedde oluggi olw'ekageyo tulambula n'abakadde tubawa ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Ebiyiiriddwayo mulimu sukaali, sabbuuni, omunnyo, obutunda n'emigaati. Erinnya Mulongo Kizambulozi. Bulungi bwansi kikolwa kirungi eri Obwakabaka bwa Buganda n'eggwanga okutwaliza awamu. Oluzzi luno kwe tuli olwaleero luwangadde emyaka egisoba mu asatu. Nfe ng'abavubuka tulabye lusaanawo ne tusalawo okulugogola lusobole okuyamba abakadde abalwetoolodde n'abo abatakyasobola kutambula kunoonya mazzi. Kubiriza abantu bonna okwenyigira mu bulungi bwansi ate n'abantu abaliraanye enzizi okukuuma emikutu nga miyonjo okwewala ebikyafu bicupa n'obuveera ebyonoona amazzi gaffe. Ate Musaza Busiro abalwadde wamu n'ababayambako abasangiddwa mu ddwaliro erya Wakiso Health Center for mu disitulikiti ye Wakiso batabuse olwaddukanya eddwaliro lino okugatta wamu abalwadde abakazi n'abasajja olw'obufunda bw'eddwaliro lino. Bano abasangiddwa ku ddwaliro bategeezezza Radio eno nti si basanyufu olw'okubulwa abalwadde baabwe olw'okubulwa okwetaaya ng'abasajja batabikiddwa n'abakazi ne basaba gavumenti ebazimbire eddwaliro eddeneko.
Tune dua lirono center 4 na yedi lukulevo ya wansinyo tusobe dua uluwa government obotazi mbila wachiso nga district dua liro nga hospital whereby amulide manje singa abasawo tuko na abo na utuko kudua liro wali ya abasaji limu na abakazi tuwali bisulo bimala abasawo tiba mala bali tabu intani wewewe na kudua libanga yonona kale bintuwe mu bintuwe unisa tuwila wachifula nenge engeri jebitambula wano kudua ilo ya ferie wakiso nga temuli vitanda chokate wa gambi nito mwade wa kusula utuka kuvitanda emifari sote jiju wa dizo nazo na yaba sajja ne yaba kazo na chechimu basula abalwadde abachala basula na abasajja government tubega iride mutuzimbire dwaliro lye wachiso libere na abasawa abawera abamu kubasawo abatuukiriddwa mu dwaliro lino abatayagadde kwatuukirizibwa mannya bategeezezza nti nabo tebalina kyakukola kubanga eddwaliro liyingiza abalwadde bangi ng'ate tebalina wakubateeka ng'ate n'abasawo bennyini nabo batono abami okubanti tubateeka mu wodi ateri mu abachala olabye wodi erije tuvamu muli mu abachala muli mu abana n'abami tumanyo bateeka mu lwansonga tetuina inpatient ward kati kazimbe kanonga bwokalabye katono okusinya kubalwadde betukola ki betufuna today you were lucky tosanze wo police berese police esobola okututeta abasibe nga batano omurundi ogu bebakubye bebakoze batya nabone babayiwa wano toja mugoba munna Uganda a police officer enja uloje tuina ntia for me under health for them, they are under Minister of Defense. It is too much. We need a big inpatient ward. Abavuna avunanyizibwa ku byobulamu ku lukiiko olufuzi olwa district ewa kisomumbejja nkinzi Immaculate Mazzi ategezeza radio eno nti district ezeesaba eddwaliro lino ligaziyizibwe okutuuka ku ddwaliro eddene hospital ng'era enteekateeka zaggwadda naye tebamanyi ate kizigaanyi kutambula. Yebuvuddeko omubaka wa Busiro East mu Parliament Medard Lubega Segona kali ya magwa yakakasa abantu be wakisonti boba amaladde okuyisa ensimbi obuwumbi busatu zizimbe eddwaliro lino okulituusa ku ddaala erya hospital era n'abakakasa nti agenda kulondoola ensonga eyo bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwegatyo bwegagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.